Nabawaako kasitole kano kankabawe. Munange waliwo omusajja nga mugagga. Ye ne mukyala we nga balina omwana ogwo. Naye nga bugagga bubayitaba. Era ng'omwana talina ssomero mwatagenze, talina kyatafunye. Taata n'amugamba agenda amunoonyeza emitwalo egi 2 egya $. Tebyali mu Uganda, byali bweru. Agenda amunoonyeza emitwalo 2 egya $, zaakoze n'emikono gye. Omwana n'agenda ozinoonya. Naye maama we n'amugamba, naye daddy, kati omwana ali mu kampuni zaffe, agenda anoonya. Nagati agenda anoonye mu kampani z'abalala. Wonna wanaafuna omulimu twamuwa good education, quality education. Agenda anoonye ssente azireete. Mukyala wandibadde ondeka kubanga kyenkola nkitegeera. Bakazi mmwe mulekanga abasajja kye bakola baba bakitegeera. Gwe omwana owuwe agenda okutikirwa nga avuga emmotoka esinga naye nga tamanyi bwe bagigula. Munnange obutakulwisayo kuba n'obudde situna bungi. Vubuka nga agenda okunoonya ssente. Ogamba yagendayo zinoonya baadiringa ne maama. Ng'atuula eyo abeera mu Zirogi hotels ng'abalirira emyezi nga 6 ng'adda n'emitwalo egi 2 egya $. Maama yazimuwadde. Ate n'eri abadde alya za maama. Bwajja abazungu balina ebyoto mu nnyumba. Ebiyungu by'abazungu mubimanyi ebibeera mu nnyumba ebyo. Be bakuma kati naddala nga kati omuzira gye guli mungi nnyo. Bateekamu enku guma muliro gwennyini to create heat in the house. Warmth. Taata ng'amukulisaayo. Ng'amugana engo zifunye mangu wafuna mulimu ki? Nga nafuna eyo omanyi mu kusoma nafunayo connections kakati banyanguyiza okumpa ku mirimu. Ng'amugamba ziri wanga azireeta nga banyumya taata bwakoleeza omuliro oguli mu nnyumba. Jjukira bagagga ne bulijjo tebagukuma na ssente. Ng'akwata $1 10 ng'asuula ku muliro n'akookubiri nga babanyumya mutwalo ng'agwokyanga agumalawo. Ng'akotwata gwakubiri omutwalo ogwokubiri ogwa $1 nagwo ng'agwokyanga agumalawo. Ng'omuvubuka ogamba kimuluma na mutaata ng'amugana yomanyi kati genda okole oyanguyeeyo nnyo. Oyanguyeeyo nnyo. Genda okole bukozi. Gibadde myezi 6 sente azokyeza taata azimazeewo. Genda okole njagala mwaka gumu oleete emitwalo 2 gye gimu gy'okoze myezi 6 gireete mu mwaka. Maama nga yeekyanga omwana tuludde okumulaba tubadde tumumiisinga ate kati omwongedde mwaka nga muga nti nkugambye mukazi gwe bamwikayikamu tiyenda naakani kimberembere. Omwana nga asimbula maama nga bulijjo nga facilitatinga. Mwana nga abeereyo babala bazi myezi ne bwakuba essimu taata takwata. Ayagala amugamba bugambi maama we nti mutabani waakuba. Naye ng'ate boogera olwedde taata waali awo. Omwana nga amalayo omwaka mulamba bweddu ng'ajja n'emitwalo egi. Kati nno kimmonde nakyo yandize n'emitwalo 4 kubanga luli myezi 6 yajja n'2 naye yaleeta 2 gye baamugamba. Nga taata amukulisaayo biki nga basala nkoko nga balya nga badde wali ku kyoto. Taata ng'akwata emitwalo 2 bw'asuulaku emitwalo 2 egya $. Waliira ku kyoto bw'asuulamu ak'ekikumi nga ye ky'omutwalo gwa $, ng'agumalawo. Akwata ogwokubiri ng'agamba omwana naye omanyi ddayo omale omwaka okole ssente ze zimu ne bwe zinaaba leesi kubanga ssente manyi zibula oluusi ebiro tebyenkananga na sizoni si ze zimu. Ddayo okole ssente
Maama nga yekyanga kuno katono anobe. Akati bw'aba agenda nange ngenda namugamba tiwali buzibu. Olikomawo ng'akomyewo. Maama nga akimanya nti ate awo muzeeyi akaayi. Omwana nga asimbula. Kununo omwana bwe yagenda. Ye yennyini yakimanya nti yakaveewako omwaka gumu n'emyezi 6. Kati guno omwaka gwe yagenda. Yanyiiga yeetema ne ku maama we. Yeetema ne ku maama we n'agenda kati akole. Maama n'akanya kunoonya kontakiti nga bwapi. Amuwereze ku sente zinamubeezawo nga wa. Wayitawo omwaka obutakulwisaayo omwana n'akomawo ng'akoze. Aweddewo. Sente kuno yagenda n'azinoonyeza ddala. N'azireeta. Maama n'amutunulira, maama n'agwa wansi. Ng'omwana aweddewo. Si ye mwana w'abagagga. Maama n'agwa wansi, maama n'atema emiranga ne yeeziribanga nti okyali mulamu. Muyina ebibuuzo bimubuuza ebizibu. Omuntu omulaba mulamu ate omubuuza okyali mulamu. Omwana n'agamba ndi mulamu. Taata ye n'amanya nti amagezi gaze. Obumonde abugobye mu mulenzi. Munange ng'akwata mwana ng'amugwa mu kifuba ye. Ti yagwa wansi nga bagenda wali ku kyoto. Bamala okulya akanyama kaabwe. Ng'amugamba sente zimbe ng'azimanga byagenda bitya. Asumulwa omutwalo ogusooka. Ajjako 10 mu kyoto omwana n'akuba emiranga n'agamba sebo. Tetoto. Ekikumi kimu kyabalema okwokya. N'amugamba kankuwe sitole ya sente ezo nga tonaba kuzookya nkwegayiridde. Wadde wano tuyina sente naye ezo sente si zaakwokya. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegera kye ŋŋamba. Sente tibazookya. Omwana n'amagezi we gajja n'agamba taata we, this is called a legal tender. Sente tikikkirizibwa okuzookya mu nsi yonna. Najjayo amateeka ga sente luli bazookyanga nga tanyega. Maama yaziyise emmanju n'azimuwa bookya omutwalo nga taguulira namu. Otegedde moral of the story. Kyokoleredde n'entuuyo zo kye kirimu amakulu. Era bawalamu embeegayiridde mulekerawo okwagala nga sente ez'obwereere. Abalenzi mulekerawo okwagala nga sente ez'obwereere. Mufubenga bwe musobola. Mukamulenga obwongo bwammwe. Wabeewo kye mujjamu. Kyovula bw'osanga driver akola n'entuuyo ze nga mugagga. Azini ayina ennyumba ye. Ayinawo n'abapangisa batonotono nga minisita gwavuga atwala n'enguzi. Talina kye yali yeekoledde. Minisita ali mu budget ya millions and millions, hundreds of millions oba billions. Ngali mu nyumba ya government n'emmotoka ya government yesasula amajaka yesasula buli kimu kyonna government yekisasula. Bamugamba kati fuluma office emyaka giweddeyo abalala bajja nakati sinda kantu mu nsindikawa. Ntwale kaki. Kubanga abadde munnyo mu nzibe. Naye omwana ono afuna emitwalo gya 3 egy'omusala gw'okuvuga emmotoka. Ng'ayina n'abapangisa nga yeezimbidde naye bw'omuga nti omulimu guweddewo nga gandi kali. N'afuna ewalala ng'agenda ng'agamba mukyala we ku kibanda ky'amanda watundira nti bangobye nno. Naye tujja kugira tulya kuzina ezaawa n'ez'amanda. Fubanga nnyo ogoberera Bayibuli egamba muntu yozo mwono janga ekyokulya. Muntu yozo mwono janga ekyokulya.